ange mami atubere dewo na gamba round about I have to talk to you tubade tumubuza kunsonga za Evelyn Lagu ngona ze ayogera abami ngabudi wabakola interview ayogera nyo ku Evelyn Lagu sorry ku Jenono na gamba ne Jenono nalweiso ambere dewo nyo mubintu byayogera byo nabuli dachika umchalo na badamu kona ko yensonge promptings around about tuwete do gamba katuke ku Jenono netuagala tumubuze ngojeko wa Jenono dalo inamune chisabwe chiti na tunyonyola ensonga za Evelyn Lagu nenge lije ya genda inaka sero na wona nenga atabada mwega ili abambi amire dagala izo banga ambije abada ya wona naloza wonye nyo na hava kudagala na damu na alwala era na musabira na mgamba neta agamu wala wanga wona demu ade kuseti I want to see her perform bino sibi content vieta agamanyi nolocha ino kubanga te alemera kudagala ebigambo vya Jenono viva debiru njinyo eranga yonge dokuba nga kubiriza atu wadene vigambe vienja ula away from Evelyn Lagu na vio tujabiba tusako agambia Evelyn Lagu this time we dagala limizise manyi toli vako ebigambo biba debi womu nga atebi nji nyo sija kubiwomesa kusinga ate ye mwenyini katsoke tubiulile okay BBS telefina roundabout amanya ndobo za mseron genius mwebali to kumirako onakulwa itu saze utunonye omuchara amanyikidwa nga Jenono Lweiso olwensonga nti tuze tugoberera omuchara amanyikidwa nga Evelyn Lagu obulwadde bambi bumuyisa bubinyo Chimu bibiri Evelyn Lagu adagamba nebaza nnyo Jenono Lweiso. Chimu bibiri nebaza nnyo Jenono Lweiso. Ntusala otumunonyeko bakwatagana batya befuna batya na lwaki Jenono Lweiso yavayo ayambe Evelyn Lagu. Njagala kusasira bonna bafunye ebizibu abaviiriddwa abantu baabwe. Nebalizaako abo bafunye ebirungi naye nga babifunye mu bulungi. Evelyn Lagu si ye muntu gw'ensoso okuyamba. Abantu bangi benyambye kubanga nze nino muze ba muze simanyo bani ya gonsi go batitange nze sita ku muntu agude kukubo nyimirira nenda bakiki abadde sita kabenje kubanga oyinza okayita kuno tuka wakani bakugamba nti omwana wo bamutidda emotoka emuse oba muzukulu ngate wamuyiseko kati Evelyn Lagu nze namulabanga ku TV nalisi mumanyi nnyo n'okugoberera nti ono ye Evelyn Lagu nti obamulabye kubanga oluusi tetubeera na budde naye namuwala wange bamuyita Sami Munabosa yakafumbirwa ebiseera ebyo buli lwe naddanga yeeka ng'abeera ngamba nti wandiyambye Evelyn Lagu bamulaze simanyi TV ki yamulaze ne mbuuza Evelyn Lagu yaani n'agamba serebu waffe ebintu ebifaanagana bwe bitu naye nga lulwenzirayo ndozi okumala emirundi ng'etaano nga ngamba ekyavaamu nenoonya nakubira balamu kubanga ntera bwe babaawo mulwadde gwe bambuulidde ku TV kwabo babayimbi oba baki nkubira balamu yatera oba anoonyeza ne mukubira ne mugamba nyambe anoonyeze omuntu gwe bayita Evelyn Lagu bagamba bamulaze nga mulwadde nnyo era namuzuula waali bwe yamuzuula waali ne mugamba mutwale nakasero ku ddwale kubanga bamusanga nga ali bubi nnyo nga azimbi na mtu wali nakasiro kudwali awe natandikira Evelyn Lagu okumuja njaba mpaka olwaleero mpozi kirala kye nayingizaamu yali ngoba mu nyumba wali wabagala kumugo bengeri jali omulwadde nga takola then ajyo nenyambako okumusasulirako ebbanga lye namusasulirako naye mpozi kye nenya Evelyn Lagu ndoza yerabidde nti okubeere nakasiro kyatwala sente mpitirivu nnyo eddagala nalivaako kirabika nalivaako kubanga waliwo n'ebifaananyi ze bewalabanga bibandagangwa oba akutte girasi za wayini ndoza yali alowooza nti awonye naye nga ali alina okubeera ku ddagala ate ng'eddagala lya bwereere addayo n'alikima buli oba buli mwezi ng'addayo ku review kati kye kizibu kya Evelyn Lagu kyemuvunaamu naye mpozi nze ku byonna njagala kwebaza Pulezidenti Museveni kubanga kati nganze ng'omuntu mba sisobola era nkozesa ofiisi ye okujjanjaba abantu bano alabika abadde tamira ddagala abadde atumyayo butumi eddagala eri alowooza nti lye limuyamba so si eddagala lyonna lyateekwa okumira kindabikira kyekizibu era nabasawo bayogedde alabika abadde tamira kasita yatandika okufuna kasita yaddayo ku mbeera ze za Evelyn Lagu nalowooza nti awunye n'ava ku ddagala era naye ndowooza nti akimanyi omwambuuzi yagambye bwe twayogera naye yagamba nti obulwadde obwali bumuluma luli ate bwanjawuloko ku buno nedda sirowooza kati ngaza omuntu omukulu ajjanjabye ku bantu Evelyn Lagu alabika ya eddagala erimu yalivaako
aido bali muisa bubi obali mukola litia naye alabika nayingiza mu kone kawaini sichendo waze extakirizibwa kwaba kuluno asimatuse tava kudagala kubanga nafe bola bo wano tubelera ku dagala mutufu okusema kubanga wetwajira yo evilini lagwira ati yandize mu kugayala butamira dagala kubanga evilini lagu yakoma wala omulundi ogwasoka yakoma wala era nali simanyi nti ndi mukomyawo ku nsi era nebazanya basawo bena kasero kubanga soyo ye kabe sugwezo so bawo bangi bemba wadde naye nolabanga bakomyewo era siroza nti ku bantu bonna benzenzi janjaba bwaba yafa yafanga nga tugezezaako naye bagezezaako kyo n'ekisobola ekisoboka nze ekyange kya kuyamba Evelyne Lagu okuva mu bulwadde asobole n'okudda ku stage era nze Evelyne Lagu mulaba abadde atandise okoma kubanga mulaba mu bulango oluvannyuma lw'okujjanjabwa wabadde atuuse abadde asobola okudda ku stage senga teyeegayaliridde era ku luno kyenva musaba nti yandi tuyambye nnyo na sente zino zetumutaddemu ne zitafa bwereere ate tetuzaagala nti atusasule naye ziyamba abaana be n'abamukwatako ng'akomyewo mu bulamu ng'atandise okuyimba kubanga tekitegeeza nti Evelyne Lagu tajja kuddayo ku stage kubanga kino si kuba bigu si kalati owa owaani ono omwami anywe ebbakuli z'obuugi golola okuyimba si byagolola asobolera ddala bulungi nnyo senga aba yeereze nga bwe twagala yeerere asobola okudda ku stage n'ayamba abaana be kati tewali nsonga lwaki tuvaayo ne tweraga nti nzijanjaba gundi oba nzijanjaba gundi nedda ndowooza si kituufu tekyandibadde kituufu ekigambo ky'okuvaayo kwa mu bantu era nakati wano siwulira nti kyenkoze kirungi naye lwakuba nti muntukiridde nga mugamba nti mbadde mugoberera Evelyne Lagu ng'ayogera ku linnya lyange naye nange kyeŋŋamba nti sikola nga nze nzekka ng'omuntu naye nkola okusinziira ku ofiisi yange kubanga nze ng'omuntu nyinza obutasobola. Okay, ndowooza ate ebigambo bya Jeno mubiwulidde bibadde bigonvu nnyo ate nga birungi ddala akubiriza Evelyne Lagu ndowooza okubanga ate anywa ku ddagala lino alilemereko embeera esobola okubanga ekkakkane sente zaffe tezoonooneka ŋŋamba za muwi wa musolo si zange maama jagamba bannange mulowooza munayo ebigambo byebito ebigenza ate nabyongere okubanga ate ku nsonga y'emu mu kifo ky'ekimu twogeddeko naye ku nsonga z'abafeera bayitiridde mu ggwanga waabo butuluma.